byo ebyenjawulo tugenda kwogera byanjigiriza ate era tugenda kulaba ebyenjigiriza mutendekero eryo bituuse wa yo litambula litya biki enteekateeka empya wali enteekateeka empya zetwawulidde zebayina awo nno we tugenda okusimba makanda olunaku olwaleero tulabe biki bye batunyonyola ate tubeere nga tufunamu nga tumanya biki ebitandika mu studios sirinze kandi ne Mwanji Jamiru oyo nno ye former guild president owettendekero eryo ate era nga ye publicity secretary wa reunion enteekateeka zonna azimanyi bulungi nnyo era ajja kuba atunyonyola ate era nga ndi n'ensubuga Abdunul Kizito ono nno yaliko district education officer ate era nga yaliko omusomesa mu ssomero eryo tugenda kulaba enteekateeka nga zebayina zituukawa zikomawa ate tulabe waawe tutandikira nsanyusa okubalaba obulamu kantandikire ew'omukulu oli sebo obuuza kuba tulaba ate tweyongereyo mu maaso abatulaba around the world Uganda banaitu tusanyuse okuba namwe ku makya ga leero mpozi twebaza ne Salam TV okutuhostinga ku makya ga leero notuwa omukisa guno erinnya n'ebitiibwa byonyinza okuba mbisobeza siri munene manya bampita Mwanji Jamil nga mukama waffe bwe yabategezeza I'm a former student of Kabukunge Teacher Training College. Nayenga kati nkola ne charity gye bayita Humanity First International and UK. Nga nkola nga yesangibwawa. Yesangibwa Bungereza nayenga eina emirimu mingi gyekola mu Uganda, ebyamazzi, ebyamasomero, ebya disaster relief, food security. Nayenga responsible for Uganda ne Kenya mkama wake. Publicity secretary wa reunion. Yes, sir. Kiki kye muteekateeka? Ku lw'omukaaga luno ng'ennaku kuva mwezi abiri mulumu eruka yaawo mu Icon City we kigenda okutokotera nga si kisaani. Simba wakati awo ate ne mukadde waffe atubuuzeeko ssebo nsaba weeyanjulire abatulaba. Ssebo ne banyabo abatulaba ku Salamu TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu warahmatullahi nina esanyu lya nsusu okubeerako wano olunaku olwaleero naye nga kozi etuleese wano ya Kabukunge Primary Teachers College naye nga amannya nsubuga Abdunuru Kizito an educationist and a retired officer as DEO or district education officer for Kalungu district. Right now ngamaze okuwummula emirimu gyange still ngezaako okulungamya entambula y'amasomero in our region that is Masaka, greater Masaka. Ntudde na munene and I should not forget this currently nkolanga omulungamya oba omuyima oba petroni w'ekibiina ky'abasomerako e Kabukunge. Kantandikira awo wenyini nyini nga ntandise naawe Kabukunge kiki? Kabukunge Primary Teachers College tendekero erisomesa abasomesa ab'okusomesa mu primary school. Initially lyatandika nga grade 2 awarding institution be basomesa abasomesanga nga ba grade 2 abatandikirwako which was phased out and the college was transformed into a grade 3 awarding institution nga ewa abasomesa abagenda okusomesa nga ba grade 3 teachers mu primary school. Olwogitandika ddi? Essomero lino government ya proposing okuliwa bannamasaka mu 1978 mu 79 preparations ezaali ziwedde ne litandikira ddala although mwalimu ups and downs nga bwe mujjukira olutalo olw'okwenunula nti lwa disrupting some programs naye afterwards Allah yatusaasira neri picking on neriterera ditandika na mulamwa ki omulamwa omukulu gwali gwa traininga basomesa abagenda okusomesa mu primary schools nga naddala okubeera nti liri Islamic based lyayamba nnyo okubustinga abasomesa mu kitundu naddala abasiraamu okusomesa mu masomero gali mangi nga nabaga heading abagakulembera nabo benyini ngo basanga nga we are short of them as the umma. Yeah.
Wabera tunode mukalungu nga bwojiraba. Di somero lyokka eririmu oba mwalimu ebiseera ebyo mwalimu n'amalala. At that level, Kabukunge Primary Teachers College.